kukungubaga. Ebyekuusa kukungubaga. Tulina okusula mu kibi. Okusula mu kibi bwe tuba tugenze kukungubaga tusula mu kibi. Ekyokubiri okusula kusesiriiza. Okusula kusesiriiza. Tulina okusula mu masanja. Okusula mu masanja. Amasanja bagasula mu lwensonga nti Nakibake bwategeeza Ssekamogoli nti munnange munywanyi waffe yafudde oyo wenyini. Naye Ssekamogoli agenda akooza essanja ng'alitwala kuba tebagenda na mifaliso, bagenda basula ku ssanja. N'emikeeka webale nnyo kubanga nazi kuno nga abakazi baluka emikeeka, baluka ebibbo, baluka ebintu bingi nnyo, naye emikeeka awo tulabire omugaso gwagyo. Oba okusula kasooke ngambe kino okukuma olumbe. Sesiriiza wabula kibuuzizza naye tembadde nakiwandiise. Sesiriiza gwe gwoto era osobola okugamba okusula ku gwoto. Okusula ku gwoto. Kabaka nga tebakuma gwoto. Atwagamba kabaka bwafa ekyoto okugongolola kizingiriro. Ekyo kisooke kitegeeza okuva kwa kabaka. Kubanga nabagamba nti kabaka bw'abanga enjuba yeekise mu kire, kabaka tafa. Ekyoto okugongolola. Kabaka tafa, enjuba yeekika mu kire. Kabaka enjuba bw'eba yeekise mu kire, ekyoto ekyo tekiddamu kwaka ng'omulirago okuva ne gasaasaanisa. Baatugamba bagenda byeri kukuwayo. Ekyo ekyoto kabaka bwafa bakijjayo eri mu kayumba ke wali mu nti ne bakiteeka mu lubiri munda. Ekyo kituufu. Anti kakati envudde nkugamba nobula beera bwitera sisiiza. Ate mu mbeera eyo gusobola okuyitibwa ogwoto. Na kiki ekirala kitegeeza okusula mu lumbe. Okusula mu kibiina kiraddeko kiraga kabonero kiba kibaku ekyoto Ebigenda kulaba emigaso gy'ekyoto mu Buganda ekyo ekyokufiirwa kubanga nakyo balina kukireetanga subsection oba ekibuuzo akatundu ku Uganda kuba kirina emigaso gyakyo mingi nnyo. Emigaso gy'ekyoto mu kufiirwa ebeera subsection. Okyabuuza tobadde mbuuza. Emikolo gye bakola ku muntu ng'afidde mu mazzi tukwita kulambya emikolo mingi ennyo. Kyajjanga kibuuzo. Kati tusooke tulabe emigaso gy'ekyoto tulyoke tulabe emikolo egyo. Emigaso gy'obwoto. Twagambye nti mu mbeera ey'okufiirwa kiba kikyali kyoto kuba kufuuse bwoto kubanga Abaganda gye bakuma okutya okufa gye bakonga n'okuvuma ebintu ebikwekuusaako. Kubanga omuntu oyo yasitulanga amasiga mu kiyungu n'agabeeta n'agateeka mu luggya. Olwo ne gakola obwoto. Era emmere bagifumbanga ku bwoto awo ddala tuzigalikwakuba. Omugaso ogusooka ogw'obwoto okuwa obubaka abayise tekisi birungi. Nti awo waafuddewo omuntu. Nti awo waafuddewo okubaka abayise nti awo wafuddewo omuntu. Ekyokubiri mugaso bulala ogw'obwoto
kutuukiriza kalombolombo. Tukiguma okutuukiriza akalombolombo. Okutuukiriza akalombolombo aka Buganda akakulu. Nti Abaganda bwe wabawo okufa obwotoogo kubaawo kafuka kalombolombo. Ekirala okugoba empewo. Goba empewo naddala ekiro. Naddala antifawe kukumu. Naddala ekiro bakungaanirako. Ekirala bakikumanga okukanga ensolo enkambwe ng'empologoma n'ebirala. Jjukira edda ebibira byabanga bingi ng'ensolo muba muli awo ng'etuuse. Okutiisa ensolo oba okukanga ensolo okutiisa. Sebo nazo zitya omuliro. Okutiisa oba okukanga ensolo enkambwe. Kale n'ekyamusezi kiteekewo. Nanga abasezi nabo batya omuliro. Okutiisa oba okukanga ensolo enkambwe. Ate abasezi kituufu bakuba engalo omuliro ne gwaka. Ekirala ekyoto okutuwa ekitangaala. Kituwa ekitangaala ddala obudde bwanzikiza. Obudde bwanzikiza. Ekitangaala. Ekyomukaaga okutukumaakuma. Ewamu. Omuntu afudde emisana. Mu buwangwa. Ne bino bawala abantu bakumira ebyoto nga biwerako. Eri gye bamuziise. Neeno gyatuukira gye bagenda okuziika. Kituufu n'ekyo. Kituufu. Newaba mwana muto. Newaba muto. Ekyenjawulo nti ekyoto obwoto bwa nnyinimu gubeera mu luggya wakati. Mu luggya wakati. Omukazi kyabanga ku kkono, omuto bakisanga ku ndyo. Yenjawulo ndowooza kyetumubuzaabuza naye ssebo buli omu bakikubira. Mugyebale. Katulabe emikolo egikolebwa ku muntu afidde mu nnyanja nga bwe yakisabye kyazenga kirungi. Omuntu n'afa kubanga abasiraamu bo tebasula abasinga. Naye baba tebasulawo bakibakumira. Kino ekyanadde kikulu. Ate oba wamma erinnya gwani? Hasani atugambye nti kakugeza omuntu ng'afiiridde mu kibuga. Tugeza bugeza. Naye nga bagenda kumuziika Naluzaali mu Bulu. Wano waabadde abeera basooka ne bakumawo ekyoto wadde tagenda kuzibizaawo. Abantu abakuŋŋaana mikwano gye banywanyi bajja wabaawo mu buwangwa walina okubaawo okukumawo olumbe. Naye bagenda okutuuka eri naye baakumyeyo ekyayo ebyoto ebibiri. Kisula kyaka. Era omuntu yakikuma. Bwe kiba tekikumiddwa ojja kugamba nti ebiba bikunukidde. Bubamu ebiba bikunukidde eki. Lwaki tekikule? Tebakiziikirawo kubanga embeera esigadde etezo amannyo eringa egamba nti eyita abalala mu kika baffe. Tusaba tuddiramu ekibuuzo. Era ekitooke tetukiyita eggombe. Emujju era yavunaanyizibwa okuteekamu ekitooke ekyo. Ekitooke ekyo ebiseera ebisinga kibeera kyagonja mugonjoola nsonga. Tekirina kukula abakireetamu baba tebamanyi bakitemako ebirangira. Bateekamu ekiteme.
Semufu kabeera kagundi kantu kasikeya kuno. Akantu ke bakola okutiisa bakateeka mu nnimiro. Bakayita kasemufu. Abakakola nga kafaanana omuntu. Olabako mu kasooli bataddemu akantu nga kaliwo. Oba teweetukiza n'oyinza oba muntu. Bakoze kantu kajingi. Wanji Jekwendi Ekigogo ky'omutanda ate nga bakijja mu ddala gye bakisimbye. Amakulu gaakyo nga kuwadde agende kukibayita okulambya. musomesa ate okuzaawa kitegeeza ki? Okuzaawa kino tulina abuuziza okuzaawa, tulina n'okuzaama. Bino bibiri biri wano. Okuzaawa kyetuyita okuzaawa kirina amakulu ga mirundi ebiri otwatwogera. Okuzaawa okusooka waliwo okuzaawa nga kulungi, baba waliwo okuzaawa nga kubi. Okuzaawa nga kubi kitegeeza omuntu okufa. Yazaayi Baga nti yazaawa olumbe lwamuzaaya. Waliwo nekineno ng'omuntu abuze. Nolwekyo okuzaawa okusooka kufa, waliwo okuzaawa okwokubiri omuntu okubula. Omuntu okubula okumula kubalina okumala ebbanga naddala nga wooli tebawali amanyiiro okubeera nga ku maaso tebakulaba. yazaawa yazaayira wali Kenya, yazaayira eyo. Tuwulira nti yazaawa. Waliwo n'olugero olugamba nti awampi wazaayibwa, awampi wazaayibwa, olugero olugero lutya? Awampi wazaayibwa ennyama ku magumba ga nnyiniyo. ennyama ku magumba ga nnyiniyo. Abantu bazaayibwa ennyama ezaayira ku magumba ga nnyiniyo. Abantu bazaayibwa okuzaawa tukirinanga okufa ate tukirinanga okubula. Okubula kuba nnyo okumala amabanga, naye ate okuzaama kufa kwa mumbejja. Hasani kino kitegeeza kufa kwa mumbejja. Kuzaawa omulangira kuseerera enta ate balabagamba toli bulungi okuzaawa. Ago makulu malala agategeeza ekintu ekisukkiridde. okwo kulanya. Nolwekyo okufa kw'omumbejja kwe kuzaama, omulangira kuseerera. Kabaka kati ze mmange yali mumbejja naye yazaala mu mwaka gwa 2022 andi kato. So njagadde tumanye amakulu agaliwo n'enjawulo wakati w'okuzaama n'okuzaawa. iye oli yayimanga nti esaawa y'okuzaawa yaliko olugafeero naye nga yali ategeeza kufa yali ayimbako. Nolwekyo tugende ku kulambya butereeva watandira kulugumyambo